Abalangira n'abambejja abasebo ne basebo bazzukulu ba Bassekabaka mwenna bulijjo mbalamusa buli omu mu kiti kye, abataka ab'obusolya, abambazaana bannamasole, abalangira n'abambejja abalubuga ba Bassekabaka n'abalangira mwenna buli omu abakulu b'emituba buli omu mu kiti kye. Nyanguyiriza kubanga njagala kuwujjaalako obweta buli wala ate neeno bunaatera kuvaako ddiba ombejja ndagire tajooba. Naye njagadde okunnyonnyola omulangira ono ambuuzizza, nina okunnyonnyola omulangira kino kiri bwe kiti, oŋŋambye siyogera linnya lye era sijja lyogera, kiri bwe kiti. Obuuzizza nti ssebo waliwo omulangira yenna waliwo katikkiro yenna eyali agobeddwa nga Kabaka si yamugobye era bwe yagobwa Kabaka yagobwa oba Kabaka nga taliiwo katikkiro oyo n'agobwa oba bwe yagobwa kiki ekyakolebwa. Abaganda nno bagezi, emirembe gye nkugamba gya myaka bufukunya egyayita. Twabeerawo Abaganda nga tulina Kabaka waffe eyali Owengeye, Kabaka Owengeye yasooka okubeera mu Buganda, ye yali Chwa Nabakka omwana wa Nambi Nantutululu. Oyo ye yaddira kitaawe Kabaka Kintu mu bigere. Bw'atyo yali ali ku Namulondo ng'akandaaliridde afuze Obuganda bumunyumira n'aba ne Katikkiro we. Katikkiro gwe yasooka okufuga naye Obuganda yali musajja wa Ŋŋonge. Omusajja ono ow'Eŋŋonge yafuga bulungi nnyo ne Ssekabaka Chwa Nabakka. Terwali olwo Abaganda nga baagala okubaako nga bamukooye bo nga bawulira bamukooye balaba ensobi nnyingi naye ng'ate Katikkiro ono yali muwulize nnyo eri Kabaka. Katikkiro ono amannya nga ttamwattamwa, abamu baagamba nti ye yali Ssemwanga ate abalala ne bagamba nti ye yali Lutaaya. Kakati amannya ago nga tamwattamwamu naye nga yali musajja wa Ŋŋonge era nga yali mwana wa Katikkiro Kisolo eyali ku Ssekabaka Kintu. Kaakati olw'okuba nti Nabakka ono yakula ne Katikkiro we mu kugunjulwa okw'empisa ennungi ez'Abaganda, bayagalana nnyo era n'okufuga kwabwe tekwalimu nnyo ntalo. Wabula Abaganda bo baatuuka ekiseera ne bakoowa Katikkiro oyo, ne baagala bafune omuntu omulala aleete ku magezi amalala mu Buganda. Abaganda bwakeera bwa Nnawankya ne bakwata eŋŋunda zaabwe, obuttamukago bwabwe, ne bakwata Obuganda bwabwe ne beegenda okukiika ewa Ssekabaka Chwa Nabakka. Bwe batuukayo baamusangayo Katikkiro bwe bagamba Ssemwanga nga gy'ali ateredde entende nga eŋŋoma zitali ku kuseka, ebyoto nga bikumwa, embuzi nga ziwujjibwa, ng'abalina eŋŋunda zaabwe banywa omwenge gwabwe. Baba akateekamu oguwera ne wajja akasajja ke baayitanga baakayitanga Kakaseegu. Kaali kasajja nga baakawamba Bunyoro naye nga kajajjatta nnyo Kabaka n'okumusanyusa. Abasaganda bano mwe baayita ne kagenda kaluma Kabaka kkutu. Kabaka n'asirisa ebivuga n'abayimbi n'awuliriza. Abaganda baamugamba nti ssebo n'alima obulungi ava mu ddiiro, n'azina obulungi ava mu ddiiro.
n'alima awagonda annyoka mukama waffe. Naye ffe tubadde tusaba Katikkiro ono awummuleko, era nga ffe Abaganda abaamukukwasa abaamusima akufugireko Obuganda ffe tumukooye, era ffe tusaba awummule. Ssebo Katikkiro yeeyanza Abaganda abataka bano. Bwe yamala obbeeyanza ne yeeyanza Kabaka. Bwe yamala okubeeyanza n'asaba emboneka bbiri alyoke asobole okudda Essese gye yali yava. Katikkiro teyakaayana na Baganda era yabasiima okumuteekamu obwesige. Awo nno waayita ebbanga ttono nga ne Kabaka ne Katikkiro tannagenda, Kabaka Chwa n'alwala ettalo, obulwadde bwava mu kugulu, ettalo lyamukwata mu kugulu ne limulumira ddala. Bw'atyo yajjanjabibwa, naye bwe yali ajjanjabibwa baagezaako nnyo okumukweka Abaganda obutamanya nti mulwadde. Ate ng'ono Katikkiro mukwano gwe ye yamutwala n'akola ki? N'amukweka ewa Muteesaasira. Jjukira nti Muteesaasira yali mwana wa Kintu, era abo Bamuteesaasira bennyini be bazzukulu ba Kintu bennyini abatavangawo. Essiga eryo omuva omukulu wa Kasota Kengo, mwana wa Kintu, be baana ba Ssekabaka Kintu be yazaala mu mukazi we Nannono, abeekweka mu ssiga eryo. Kaakati aba ali eyo nga alumizibwa, akwekeddwa, bamujjanjaba mpola mpola. Abaganda bajja ne bagoba, ne bamugamba agende Essese, ne bamusibirira ebintu, ne bamusibirira embuzi, ne bamuwa byonna amakula, ne bamusiibula adde Essese. N'Abaganda baamuwerekera ne bagenda beeyanza, kubanga Ssemwanga yali musajja mu Ssese, yali yava Ssese. Ne Kisolo yali mu Ssese, yali yava Ssese. Abaganda bakola batya? Mbagambye Ssekabaka Nnabachwa, Ssekabaka Chwa Nnabaka. Naye ate emirembe gyayitawo ne wajja wabeera jjajjaffe Ssekabaka Kiggala. Kiggala yalina Katikkiro, erinnya linkubye sijja kulibagamba. Yalina Katikkiro. Katikkiro ono n'amuweereza bulungi Abuganda. Kujjukira nti Abaganda be baalondanga Katikkiro anaafuga ne Kabaka, so si Kabaka kulonda Katikkiro, kubanga Katikkiro aba akolera Baganda era emirimu gye gibeera bweru wa lubiri, era Katikkiro wa Buganda talina kintu kyonna kyonna kimukwatako mu lubiri lwa Kabaka munda. Emirimu gye gibeera gya kukulembera Baganda nga bateeseganya n'Abaganda n'okutabaganya Abaganda, gy'emirimu gye, n'okukuuma Buganda nga tevuddeko ssaza n'erimu wadde ekyalo. Alina okukuuma ettaka lya Buganda. Kaakati Katikkiro oyo bwe yabaawo, liba teriri busa, Ssekabaka Kiggala n'alimba Abaganda nti azibye amatu awulire bye bamwogerako. Kaakati bwe yalimba Abaganda nti azibye amatu, n'asigala ng'agamba ono Katikkiro we akette Abaganda ababuulire. Kaakati luba teruli olwo, Katikkiro we ng'ateekamu nkangaali. Bwe yateekamu enkangaali ng'abatola ebyama nti nedda Kabaka si Kiggala, nti aba ayagala kuwulira nga tumugeya. Abaganda be yabbirako baanyiiga bunyiizi. Nga wayita mboneka Kabaka atuuka okuboneka eri Obuganda ng'Abaganda beesitula kugenda kukiika wa Beene. Kye baatuukirako nga bagamba nti oyo Katikkiro, nti Katikkiro ono sijja mwogera kubanga abantu abasinga bajja mmukozesa.
abantu abagenda bayiga ebintu ababiyigira ku bino ebigambo bye twogera bangi naye Katikkiro yeerinnya sijja lyogera. Munnange Katikkiro Ssekabaka Kiggala yali musajja nga musanyufu nnyo, ng'ayagala nnyo ajajjatta nnyo abantu, ayagala nnyo eby'ennyumu, naye nga n'amagezi alina. Bwe yayogera ekyama kya Kabaka nti Kabaka oyo mumulaba nti temumugeya nnyo kubanga si muzibu w'amatu, si kiggala, awulira. Nagamba kiki kino nti Abaganda nga basituka nga bagaa nti omusajja ono ayinza otuwaabira ewa Kabaka ate nga yatugambye ebintu bino nga bamwefuulira. Baagenda ewa Kabaka nga bamugamba nti Katikkiro waffe tumukooye, bwe baamukoowa nga balonda musajja mukulu Kabukutu nga bamuleeta kuba Katikkiro wa Kabaka waabwe, era nga bamuyiiyizaawo n'oluyimba lwesigenda kubayimbira. Abaganda bwe bagobanga Katikkiro, Kabaka talina wazziza Katikkiro ng'Abaganda bamugobye. Ate era bwe baamugoba mu kiseera ekyo, Walusimbi yali alina okukakasa Katikkiro addawo. Edda nno Katikkiro yalondebwanga b'amasiga babika abakulu b'obusolya ab'ebika byokka binnansangwa be baakakasanga Katikkiro okujja okufuga ne Kabaka Obuganda. Bw'atyo Katikkiro bwe baba nga bamugobye, Abaganda bwe bagoba Katikkiro mu bika ebitali bya nnansangwa, akkirizibwa okukuuma Obuganda nga bunoonya Katikkiro omulala, yabeeranga Namuguzi Ssebuganda, era kye kyamuyisanga Ssebuganda. Ye yakkirizibwanga okukuuma Ddamula okutuusa Katikkiro omulala bw'addako alondeddwa Abaganda. Ekirala, omuntu eyakakasanga oba awaatuulirwanga nga banoonya basonsula bakatikkiro yabeeranga Walusimbi, omutaka Walusimbi Ntege, Buganda Ntege. Era abo abataka b'owulira baliko nti Buganda kino oba Ssebuganda, abo be bataka abaali babaddewo ne bafuga Buganda nga bafugirako ku Kabaka wa Buganda era nga balamula Obuganda ebweru w'olubiri lwa Kabaka yenna. Kakati kye ngenda okubagamba era abalangira nti Katikkiro kati nga Mayiga ono ne mumugoba nga Abaganda ne bajja ne bamugoba nga Kabaka taliiwo, Abaganda bakola ki ekirala? Ekyo kyatandikira ku Kabaka Kabaka Kikulwe kubanga ye yali Kabaka wa mirembe. Kye baakolanga ye yateekawo kino, baddira abo bakatikkiro abaali bafuze ku Buganda kuba kyakolebwa ku Kabaka Namugala yakikolako, n'addira Katikkiro we gwe yalya naye Namulondo Abaganda nga bamugobye, n'addayo n'anono wa muganda we yali ku Ssemwanga. Oyo Katikkiro Kagali ow'Envuma yafuga bulungi Obuganda, kati era yaddayo n'anono oyo Kagali. Abaganda baddayo ne banona Kagali, yaweereza bulungi Obuganda, ne bamuleeta n'abeera ku Namugala. Ne Ssekabaka Kyabaggu bwe yalifuna obuzibu ne Katikkiro we gwe yali yeesiimidde, gwe baali bamulondedde Abaganda Abaganda be baalondanga Katikkiro ne bamukwasa Kabaka, Kabaka n'akkiriza okukulembera ne Obuganda. Kati Katikkiro gwe baali balonzi Abaganda ne bamukwasa Ssekabaka Kyabaggu, alina ebintu bye yataayagalanga kukola olw'okuba nti ye Kabaka Kyabaggu yali musajja nga mukyakaze, nga ebinyumu tebivaawo, ate nga Katikkiro gwe baamuwa yali muntu ng'alimu nnyo olusese, nga tayagalira ddala kuwulira kintu mwenge. Edda abasese tebaanywanga mwenge, baakomanga ku mubisi. Those were the holiest people. Nkesese tosangayo mwenge, tosangayo balwana, tebagala nzigi, ebyo byonna nnandazze. Naye kye njagala obbagamba ti Katikkiro owa Ssekabaka
Kyabaggu bwe yabeera nga takwataganye bulungi olwokuba ye yali musajja nga musajja musisi nga tayagala bya mwenge, tayagala bya kubeera mu binyumu, teyagala kulekulira kuba Ssaabasajja Kabaka bwami, wabula bamuyita enfunda eziwera, ye yennyini nga alimba nti akiise busujja. Bw'atyo mu lubiri muno mubeeramu abakyala era ababeera abakessi. Bw'atyo Nakubulwa yagenda alabe ekiki ekiruma Katikkiro oba ddala nga yali mukosefu. Yatuukayo yamusanga Katikkiro si mulwadde era yajja n'ategeeza Abaganda mu bwama. Abaganda ne bagamba nti ye ono ajeemedde mukama waffe, kale katukole byonna byonna katuzeeyo obweyamu tumuzeeyo gye twamuggya. Era bw'atyo Katikkiro oyo yazzibwayo. Abaganda mbiro nnyo baakwata Katikkiro eyaliko Katikkiro Kagali. Katikkiro Kagali oyo abalangira abasinga bonna bamumanyi ebyafaayo bye. Baakwata Katikkiro Kagali n'ajja n'afuga ate naani ne bamuzzaako ne bamukwasa Ssekabaka Kyabaggu era n'afuga naye Obuganda. Kaakati mu kiseera kino ekiriwo ng'ekya Katikkiro Mayiga, Abaganda bwe mugoba Katikkiro Mayiga, tukyalinawo bakatikkiro ababadde ku mulembe guno gwennyini Omutebi abaaweereza obulungi Obuganda, kwe musobola okujja omu n'agira ng'akuuma Ddamula okutuuka mwe mulisalawo oba ye Kabaka bw'ali bagamba nti ate Abaganda muddeemu mumpeereza amannya njagala Katikkiro. Naye Katikkiro Mayiga tewali kimugaana kugobwa. Kabaka oba waali oba taliiwo, Kabaka si yalonda Katikkiro. Katikkiro alondebwa Baganda. Era kyova tugamba nti nno Mayiga si Katikkiro mutuufu kubanga Abaganda si be baamulonda. Katikkiro Mayiga baalagira bulagizi Kabaka okumuteeka awo. Era nga tannaweza na myaka 4 Kabaka yennyini yamukoowa era n'ayagala agende amuviire. Era Kabaka yaddamu n'awalirizibwa okubeera ne Mayiga. Ekyamutuusa okumala emyaka 2 nga tayogera na baamulagira kuteeka awo Mayiga. Mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza, naye tewali kigaana kugoba Katikkiro Mayiga. Katikkiro Mayiga bwe baba nga Abaganda be bamukyaye, Abaganda be bagoba Katikkiro si Kabaka, kubanga Kabaka bamuleetera Katikkiro ne bamugamba nti ssebo Ssaabasajja ono n'ono be basajja bo be tusiimye kwe twali yagadde okakase gw'oyagala gwali yagadde akulembere naawe Obuganda, atukulembere eno akulembere Obuganda ebweru w'olubiri. Era Katikkiro ne mu kumukwasa Ddamula taliiko nsikirano yonna emugamba nti Katikkiro gwe bakwasizza Ddamula alina okubeerawo paka. Nedda. Katikkiro Abaganda be bamuleeta, mu Luzungu bagamba Baganda hires Katikkiro, Baganda fires Katikkiro. Era bwe bamugoba tekina kye kizza na Bwakabaka mabega wadde, nedda. Bajjayo kakati tulinawo bakatikkiro abaaliwo ku mulembe egyayita, era bakatikkiro abo Abaganda be basooka okusaba nti mugire nga mutukuumira ku Ddamula okutuuka Beene lw'anaasiima okukkiriza abasajja be ffe be twagadde okutukulembera mu Buganda. Bwe kityo Abaganda be balonda Katikkiro, be bamuleetera Kabaka, Kabaka akkiriza oba obutakkiriza kola naye nga mukulembererako Obuganda. Ate era Abaganda be bagoba Katikkiro nga bamukooye kuba be bamuleeta. Kyovola nti Mayiga engeri gye yajjamu okubeera Katikkiro yali yakimpatirira nnyo, kyava tawa Abaganda kitiibwa. Bakatikkiro babeera bawulize eri Abaganda era babawuliriza. Era beegendereza nnyo nga boogera eri Abaganda. Katikkiro mu Buganda asusse okwogera n'ati ne yeetiyuula, n'akinabbuka, n'avuma, n'ajerega, n'aduula ng'aduulira Abaganda. Ye kyali Sipita Mayiga. Abaganda mwebale nnyo okumpuliriza. Ekira njagala bagamba nti si nze asinga okumanya ate era si nze asembayo okumanya, wabula bwe mba njogedde nga kye njogedde kirina kye kikuyigiriza, nkusaba okitwale. Ate nze
byenjogera mu maloboozi gange mu butambi muno saagala bisigale na muntu omu. Muli baddembe okubiwaayo, ababiyigiramu babiyigiremu, n'abatalina kye bayigamu nabo baddembe. Mukama abakuume. Ndagire tajooba.